Take a rewind on Liquid Galaxy TV. Kukone, my name is Flora Shaw. I'm here with Alpha Times, Victor Yosa, kone eyewitness. Ku Saturday, nganteka mobu goye ngangenda ku Miss Uganda. Ngangamba banangi. Nani jagalo kwe simba una emu and discouraging. Ngane ngamba kanchileke katika ngendenda bomu wanguzi. Nga ku social media ya ku Tedo Muliro. Gundi is going to be my winner. Lololo is the winner. Gundi is the winner. Gundi is the winner. Ngane ngamba. Ah, onaku walero katutegere. Who is going to be the winner? Tutu kaba nange nga wantu sebe bintu bya byali organized bulungi nyo bani abachikwata mu Victor. Eh abachikwata mu abakulu abastart times pakazi no bibadde bazibageza ako zimaninga nga bichimbe bageza ako kubanga bachigatta of course walo sponsors abajja on board nga Richa Handi nabantu abalala abadde ya Miss Uganda yoga iyo Uganda ila is the Miss Uganda Foundation bibadde bachikwata ganya binji nyo nyi bibadde bigendawo okuvira dalamba nange 12 ababe baselecting okuva mu regions ezenja ole nyennyo bwe bajja wano mu center nibateekawo nibagenda mu Northern Uganda, Eastern Uganda, Western Uganda ne wala yonna yonna that's how they came up n'abantu bano bonna bonna 12 bibadde bayisa mu boot camp ezenja ule nyennyo ne baselectinga paka webaze kuba contestant abiri mu 8 ababadde final abasembayo bano ababadde final nabo bayina boot camp ezenja bwe zibadde bagenda mu ngomwe mwali neje bagenda mu e Mombasa ne mu bamuze bagenda mu up country mu Uganda nga bagezaako kubasomesa bintu bingi nyennyo mwana obuwala yeyisa atya mwana obuwala ina kwambala atya confidence uno ugendo tuka kuluna kululio lusemba nga oyine ekintu kyolagawo kichoize mu oyo yenyini kwe badegedo kwogera ko nti oyo yenyini ku stage teyajja so they were 27 yes kubanga ye already chief yali achivude mu who was your best performer Maddox. Maddox katika nkubulire waliyo audience nga Maddox omutwala agenda kubamba kati ngeze ziri corporate yezo akutirayo boy yadde neba yakichandiru ba performing nga bulungi ne Wike Bena naye okubeera outstanding Maddox. Okay. Ndabe Wike Bena ina scaffold yali mu ngayingira okuperforminga ku Miss Uganda afafande ya mugamba jeke enkofi la bagebala beche chiri mutwe omanyo bo yingira alpha no naye ne wabagenda basoka mu jja pa kofi alpha gede ku kofi alpha na chi kesi go kwa era na chimanya lwaji batulisa bobe Wike ye ya malako kabanga nga baline ebinga awakanya kino ekintu naye I think yamala nakijja yabayamba ona alfa seba dai waka Queen Abenacho the beautiful Queen Abenacho yali omu ku ba judges waliwo ebintu ebimbi otuuka n'ogamba nti ye kati oyebwa abaawo nja kukiza buli kinaava mu results so big up on yourself Queen Abenacho yaona Olivia Nakakande bagamwera ku ba judges abali waliwo baita Keith Kahura Karahura akotekane coach Purity wako bonna abo bali ko ku pano eyokulaba nga tufuna abaana bana abasatu kankwe byali ku Miss Uganda soko birabe ko tukomewo Bila bulungi era nkyabayiza mukama nnyo n'abazadde bange bampadde support nyingi family friends abantu DJ. All right.
Ebi ebi ali kumisi Uganda ndoza wangu zovara yovulunja. Mm. Kazi nkakuwa agaliza alfa. Ateka gojega aka wangu de. Kulika akave jinja. E yako. E kandi kumpinki yao. Kaumeima. Baka itaka yako. Baka itasure ya. Ile nakadye joje njini. Kasmairi. Nawe kwa wala. Ateka pilot. Ya wangu de Natasha Nyonyozi. Nyonyozi chitegeza sita. Na inako mchala bali mamita Nyonyozi era. Mabiga kwa. Kwa Nyonyozi. Natasha. Nga na Nyonyozo na va mu district ye Kabale yo kumpi ne boda ye Katuna ndo za chongero ko explain nga wachi anyirirwa okutuka kwao miaka 2 mu esatu eranza Natasha namugamye ntesi akafuna omuntu gwe baita Natasha nze na ina kufuna miaka 2 mu esatu jaina na ye tagenda tutawanya nyonyonyo mabegawo nga otubadde tufuna Miss Uganda ngo genda mu mpaka za Miss World to representing nga ino kubanga tumusondera busondezi ne wano kigenda kuba chanja ulo nyonyonyo ebimu kubyamuyambye ko kubanti yasomera mu England yeyo mu Oxford waliyo university ya somera mu nafuna bachelors mu bintu bya bidia bya economics na so mu bootcamp accountant mulamba nalabye mu bootcamp eyo abadde yoreseze mpise za manyi ne skill ezenja olwante chijja che explaininga oro kuba wachi rachi bamlondo kuba president wa class ya Miss Uganda contestant 2024-2025 sente za ina because omuntu aina business nga eyimiriddewo kati wanonga nga wetuli miaka 2 mu 3 aina business je bayita Girl Hive ngeno yinengeri je empowering eje empowering amwa abawala okubanga basobola okukola nalaba ko ka video ke nga bagenda ku family trip ne family ye nge moto ke ziri wali nga je bamuwadde singa yo bwalaisi mu family ndodi omwana uliye yavamu mu camp yamuwanda ke deddo actually bonna ba girls bonna betwayogedde nabo bonna abasinga they really loved that girl nabagamba she deserves to win natandi ko mufollowing atende nokuja Miss Uganda abadde ne cause ye jabadde fronting sa ngagamba nti abana abalina autism njagala kuba akongeri jemba yamba muko ne bootcamp obuza ba contestant kuba abadde nyina abana benjugira nabao ngabagamba ono muwala ye muntu afayo nagamba nti najja na kucheckinga ko nagamba nti ina kizibu kino nagize okulanga mu finding a solution kuzi presentation night izo nazo nazibabadde nazo ne bi sports byo nabyo nawe bagenda Mombasa ngomulaba standing out eranze gu naba kuguba apimye ngomwana oyo mbere bagade apimye nakuza bani mulo wete ge date mbere na nyino muyimbi gwenda benga tam following ku Instagram jira tuveo jirao tuveo Flora gundi wo ze just sagade yo tuve baba miaka 2 mwesa mbere Wewe bali kuwelewa kwa Silvia miaka 2 musanvu anaachali mbele. Oyo mwana tayazanya ngatepo. Banga banda mtepo. Naye biogera bibadde binji yo inokusasura sente uteka mu sente kuwangula Miss Uganda ne Natasha yataddemu. Yataddemu sente ku boosting obulolo wa Miss Popularity. Lakwa ro mwana yamusinziza magezi ye yamulinze kusawe semba yo ngabagenda kugalawo najja nateka mu mudidio gwo gwa manye nyenyenyo namuyitako era Miss Popularity teyachiwangudde. Naye no sente zo zibazitagisa kubogende Mombasa ngawe twali no mchala wanagama nti tugenda kufandinga buli kimu azachiteka ngera mukusasula bagamba nti yabadde asooka tugenda Mombasa twetaaga kino na kiri ye ateka mugenda okuba essimu nti ze nkubye masindi besonde babala mu bobu yabuze leta manyaki ye bizaba bimaliriza so sente byo byekola munnaye so muntu alina sente tosobola kuba ku wavelength naye kakwa ku Miss Brenda na Nyonjo CEO Miss Uganda yayongera kunyonyola ebintu bino bya Miss Uganda nebi kibyo nebade bitambula ne kuba winners obitegere bulungi tukomewo Miss Uganda kifananchi ali chono ne same kati tubadde over the 14 years nga tu working towards okudamu okuzimba ekifaananyi kya Miss Uganda ne reputation yayo ndi musanyufu nti kuba kati mufunayo n'abakubira abagamba nkola ntya okubeera sponsor wa Miss Uganda ensonga etutwaza abawala bano mu bootcamp kubategeera kubamanya n'okubetegereza era we tutuukira ku muwanguzi y'oyo abeera asaanidde tetubeera fene ekyekintu mu bootcamp kubanga wali eringa family kiringa bonoga anti bobera mama abana abamu abana ne zana oba nebyana tetubera necho muli muntu abera ne kizibu buli muntu abera yagala okwogera mu buli muntu siganti omuntu mu bootcamp wanarara temuja mujanja bisa mujanja bisomula omuntu omu bwanabanga yagala kwogera ko na mwangane baga mama can I talk to you ngomgamba ago sina time echo te kibera bwechityo ekisoka ebigambo bya Rolling sagala biwa nyo attention echo chimu te ekirate bikola makulu
You understand? Kubanga, omuntu yenna bw'ajja mu competition, wabera wa singa na atasinga. I think abantu abali abangu okupasinga judgment, engeri Rolling yabadde ayogeramu. Nasala wakole campaign ya wiki namba, nga ali ku TikTok. Ayogera ebigambo ebyobulimba. Asobola okuwinninga oba sympathy vote. Ekyewuunyisa nti ne last year yajja, n'aviirako ku I think pre-boot camp elimination. Oramu eliminating anafuruma na dampaki na tanko gamba. Bango bia rakuma na tusereti. Ela nze ahoo na nze mbasingo bugezi. Nesoka weke vele mpisa zo zilizitia. So nze ndoza ne public ya mazene mulaba mwevi tuli. Ate si just mpisa mbi generally. Na ye aina mean girl attitude towards vane mu bootcamp. Kubanga Femis Uganda wana tebaja netugamba. Oyalabi kata aina sente onotaina oyagende nedda. Oye CEO wa Miss Uganda, Miss Brenda Nanyonjo wa Miss B. Twafunya ku Miss Uganda netumugambo why. Webale gulangule, ekiri ku ground, tiengule wajiguze, era mukwano mwewamo mwina sete, temumanyi na chicho, ya gala chona basobolo chikutusako, chupura obere kweru nosomera wanosomera, ina gamba, ebyo n'ebigambo by'abantu. Binji nyera tebijja kugwa kansoke kwa ku Miss Uganda omupya Natasha Nyonyozi omwerabireko tumale tumulemu ko katono tukomeo nebyabadde enebi tobao abira bulungi era nche bayeza mukama nyo nabazadde bange bampadde support nyingi family friends abantu abekabale era inesanyu nyo nti Miss Uganda empadde ekitiibwa nempa engule nedda sivevaritizimu nze ndowooza woba otaddemu time, hard work. Omuntu akiraba naye n'agamba bambi akideservinga simbu banzibiddeko baba mpebalinga nnyo nedda nakikoleridde era mukama akimanyi yankimpadde. Asina sente of course naye olina okuba ng'olina ttiimu ng'ekusupportinga nnyo era bw'oba ogenda kabaale ndowooza n'ogamba erinnya lyange kati okujjako nti nafunye engule bali bagimanyi bonna bonna nga bambi bampagira. Ogenda ku events nga bantimbya awo waggulu. So olina okuba support system, olina okuba ng'olina support system ennene nga bakuvootingira. Then ekirala, sinze yasinga Miss Popularity, waliwo omulala yakitutte. So hey, naye funye ekyamakulu nnyo. Temulaba ku mbaga zaabwe? Yange mujja giraba, mbakakasizza. Era gye bali tebawulabo naye. I don't know, God has just given me the strength to overcome everything and Chamberden Sobira na Chifunye. Miss Uganda empadde platform to talk about my advocacy. Advocacy yange is girl child education. Omanyi since I'm a pilot. So the advocacy yange njagala bawala abalala bajiyingiremu. Batekinge up courses, twagala kufuna ba piloti nga bana Uganda. So that airline itegende walala kufuna ba pilot tinga tubaina wana. Hey, tino chimanifesting akati Miss World yafe 2025. Mukama atuyambe tuchitwale. This is already a dream come true. Kubanga abana tubadde bangi mutulabye. Kati okubayita mwa bonna obereka ku second runner up kintu kikulu. So to me it's really an opportunity and I'm so grateful.